before the threads of time began, was preordained a mighty plan that I should walk with him alone, the cords of trust unbroken. Tuweredo mukisa olunaku lwa leero okubeera nga tukyayogera nti Yesu ye Mukama. Era tuweredo mukisa olunaku lwa leero Katonda Kitaffe Omwana n'Omwoyo Omutukuvu batuseda mu kifo kino. Okikoze bulungi, okikoze bulungi. Banirize, banirize, banirize. Njagala kwebaza Mukama olwaleero tumaliriza ennaku zaffe musanvu ez'okusaba n'okusiiba ezitufulumya omwezi ogwokuna ezatuyingiza edda mu mwezi ogwokutaano. Era njagala kwebaza Mukama kubanga tukyali balamu tukyayogera nti Yesu ye Mukama. Tirize emirimu gyabwe baafudde, naye gwe nga bw'otafudde togenda kuddayo nga bwe wazze, kubanga Katonda waffe waali. Mpereddwa omukisa akawungeezi ka leero, Omwoyo wa Mukama alonze nze okubeerako ekigambo kye njogera eri obulamu bwo. Amannya bampita Mama Omo omulungi, Omusumba Nancha Babra Mukisa, mama w'abaana abangi. Amannya nina mangi, naye nawe Yesu agenda kuwa amannya amangi kwa gonna gasanyusa. Ate buli linnya Yesu lyakuwa aliteekako amafuta agalitambulirako. Bwe yangamba ogenda kubeera mama w'abaana abangi, nakiteekako amafuta agakitambulirako era kyatuukirira abaana bompeza, ate buli lunaku nzaala, buli dakiika nzaala. Bwagamba yimba gwe omugumba atazaalanga, kubanga abaana b'oyo atalina bba be bangi okusinga abaana b'oyo alina omwami. Banaye ndabye Yesu azaaza. Ayinza obutakuzaaza baana, naye n'akuzaaza ssente. Njagala okwebaza Mukama kubanga era yanfuula omusumba mu kifo kino, eryo nayo linnya Pastor Barbara. Sumbibwa omusumba Joseph Buyungo, muwanguzi papa n'omukyala Josephine Buyungo, wamu n'abasumba abakyala n'abaami bwe tuboogerako. Gamba ayi Yesu, nze yali ensonga, era olunaku lwa leero ensonga ze nsaba onkoleko Mukama, nve mu kifo kino nga nfukiddwako amafuta aganfula omuntu omulala, mu linnya erya Yesu. Katonda Kitaffe Omwana n'Omwoyo Omutukuvu, njagala kwebaza kubanga mwatusedda mu kifo kino. Yaniza amafuta ga Katonda agasumulula, agawonya, agatolosa, agagaggawaza, agazaaza, agajja abasibe mu makomera. Amafuta ag'omwezi ogwokutaano gatuule ku buli ssekinnoomu awuliriza ekigambo kya Katonda. Bave wano ng'omukisa gw'olunaku lwaleero bagenze nagwo mu linnya erya Yesu. Amiina. Njagala kwebaza Mukama. Ekigambo kyampadde kigambo si kirala, twakiwulirako ndoza ku Sande eri ewedde, naye nadde mbuza Mukama kiki oyagala njogere n'abantu bo nga tumaliriza okusiiga amafuta. Papa bwe yangambye nti teekateeka ekigambo ogenda kwogera n'abantu, naye Mwoyo Mutukuvu n'angamba maliriza ekigambo kiri kye wali oyogeddeko ku Sande. N'olwaleero njagala kumaliriza ekigambo kya Katonda. Points ezitaggwayo tuzimalirize, tukkiriza nti Katonda agenda kutuukiriza mu pulaani ye. Sande eri nayogera naweebwa omukisa ne njogerako n'abantu ba Katonda, ne twogera nti tuli mu mulembe ogw'okusinza Katonda. Bwe twali tuyingira omwaka abaakatwegattako, Omwoyo wa Mukama yatuwa ebyawandiikibwa eby'obunnabbi.
ebyawandiikibwa biri mu bya mirundi ebiri. Waliwo Isaya 5:4 gye mbadde njogerako nti mbaggwa omugomba atazaalanga. Ekyo yakituwa. N'atuwa n'ekyawandiikibwa ekirala kiri mu Yokaana essula ey'okuna olunyiriri olw'23. Olw'okuba kyali kigambo kya Katonda, abaweereza ba Mukama bazze bakyogerako. Nga tukitemaatema kubanga Bayibuli egamba etya? Egamba etya Yokaana 4. Naye ekiseera kijja era kituuse. Abasinza amazima lwe banaasinzanga Kitaffe mwoyo n'amazima. Kubanga Kitaffe anoonya abalinga abo okubeera ab'okumusinzanga. Kubanga Kitaffe anoonya abalinga abo ab'okumusinzanga. Tuzze tukyogerako era tukyakyogerako. Twogera ku biziyiza ebyali badde bikuziyiza okusinza Katonda. Twogera ku bikuyamba okusinza Katonda mwoyo n'amazima. Ekyawandiikibwa kino kiriko amafuta gaakyo. Ekyawandiikibwa kino kiriko obujulizi bwakyo. Naye tunaabuyingiramu butya ng'abasajja ba Katonda, ng'abakyala ba Katonda bakisunsudde ne bakijjamu amaanyi okutuukirira ku bulamu bwo. Olunaku lwa Sande nali njogera ku mutwe ogugamba pulaani ya Katonda. Bw'onootegeera pulaani ya Katonda eri obulamu bwo, kijja kuyamba nnyo okusinza Katonda mwoyo n'amazima. Twayogera pulaani ki Katonda gy'alina eri obulamu bwo. Badde nnyimba oluyimba nti nze yali ensonga. Kye bayita pulaani ya Katonda oba kye bayita pulaani, nali njogera n'abantu ne mbagamba biba birowoozo oba biba ndowooza eba abeera nteekateeka. Omuntu gy'ateekateeka n'efuluma n'erabisibwa. Bassebo ne banyabo, naffe tuyina Katonda alina ebirowoozo, alina enteekateeka gy'oli. Era ng'enteekateeka ye si ya bubi. Katonda alina pulaani nnungi eri obulamu bwo. Nayogera ne mbabuuza, otegeera pulaani ya Katonda gy'olina gy'alina eri obulamu bwo? Omuntu yenna bw'aba agenda okuzimba ennyumba ateekwa ogipulaaningira. Omuntu yenna bw'aba agenda okukola puloti ateeka ogipulaaningira. Naawe Katonda bwe yali akutonda yakupulaaningira buli se kinnoomu. Twagenda mu Yeremiya 2:9 olunyolo 10 yagamba atya? Yeremiya essula ya 2:9 olunyolo 10. Kubanga manya ebirowoozo by'endowooza gye muli. Nagambye kye bayita pulaani bibeera birowoozo. Kati ono ayogera ye Katonda. Agambye kubanga manyi ebirowoozo by'endowooza gye muli. Aha. Bw'ayogera Mukama. Bw'ayogera Mukama. Kubanga manyi pulaani gye ndowooleza babula. Ani ayogera? Tata. Bassebo ne banyabo, n'okujja wano oli ku pulaani ya Katonda. Ngambye n'okuveeka n'ojja mu saaviisi eno oli ku pulaani ya Katonda. Nga pulaani eno gy'akutwambuza si ya bubi. Agambye atya? Kubanga mmanyi ebirowoozo by'endowooza gye muli. Kubanga mmanyi ebirowoozo by'endowooza gye muli. Bw'ayogera Mukama. Bw'ayogera Mukama. Ebirowoozo eby'emirembe. Ebirowoozo eby'emirembe. So si bya bubi. So si bya bubi. Nzize okwogera naawe nga tumaliriza ennaku 7 ez'okusaba n'okusiiba. Ti Katonda kyakupulaaningira kya mirembe. Wanji Katonda pulaani ye. Kale kankyogere bwe nti nze bwe mba mpulaaningira abaana bange buli kyonna kye mba pulaaningira kirungi. Sirinaayo lunaku lwe nkeera nkya ne mpulaaningira Sharon tinjagala aleme kufumbirwa. Nono, nze mupulaaningira okunzalira abalongo era bwe mba njogera nabo mbagamba muzaale abaana, mumpendere, muzaale abalongo. Bo bagamba tetwala kuzaala balongo, muzaale bangi nze wendi nja kulera. Eyo ye pulaani gye nnina eri abaana bange. Mbalowoleza kusoma bulungi, mbalowoleza kuba bagagga, mbalowoleza kuzaala abaana n'abazaala.
babere bulungi bwembanga nze nsobola okupalaningira abaana bange ebirungi kati ono Katonda yayogera kubanga mmanyi ebirowoozo by'endowooza gye muli bassebo ne banyabo Katonda alina ebirowoozo birungi alina pulaani nungi musumba Richard abadde abuulira wano nendaba pulaani ya Katonda ekyokubeera ng'oli mu mbeera embi tekitegeeza nti pulaani ya Katonda tegenda kutuukirira eri obulamu bwo soko lindeko birowoozo ki birowoozo bya mirembe okuba waki okubawa okusuubira enkomerero yammwe ey'oluvannyuma okubawa okusuubira enkomerero yammwe ey'oluvannyuma wandibanga watandika oli bubi naye enkomerero yo ey'oluvannyuma egenda kubeera nnungi ekyo Katonda kyakupulaningira tweyogera ku pulaani ya Katonda nga tuyingidde mwezi guno ogw'okutaano nga tuli mu mwaka ogw'okusinza Katonda tuddeyo tutegeere pulaani ya Katonda gy'alina eri obulamu bwaffe bw'onootegeera nti Katonda akulowoleza bulungi ogenda kusinza mu mwoyo n'amazima bw'onootegeera nti Katonda enkomerero yo agiteekateeka bulungi tebagenda kuwaliriza kusinza tugenda kusinza Katonda mu mwoyo n'amazima bwe ziba za taata zikube kati olwaleero kye tugenda okwongerezaako ebimu ebitunyweza mu pulaani ya Katonda eri obulamu bwaffe kiki ekigenda okunyweza kubanga Katonda atulowooleza bulungi alowooza nkomerero yaffe kubeera nnungi kiki kye tugenda ebimu ebigenda otuyamba okutunywezamu eyo pulaani ya Katonda kiri mu ngero 8 olunyere 17 ngero 8 olunyiriri olwe 17 njagala abo abanjagala n'abo abanyiikira okunnoonya balindaba obugagga n'ekitiibwa biri nange weewaawo obugagga obw'enkalakkalira n'obutuukirivu kati ekyo kiwedde ekimu ekigenda okutuyamba okutunyweza mu pulaani ya Katonda kwe kumwagala n'okumunoonya njagala kwebaza mukama ojja kunyongezaho katono njagala kwebaza mukama tuli mu kunoonya Katonda njagala nnyo abo abanjagala bwe banyiikira okunnoonya bandaba epointi esooka egenda okuyamba mwana wa Katonda onywezebwe mu pulaani ye kwe kumwagala kye bayita okwagala Katonda tomwagala kubanga akuwadde tomwagala kubanga akugaggawaza tomwagala kubanga oli mu mbeera ennungi twogera ku kwagala kuno nga tetukugereegeranya na mu mbeera gy'oyitamu emabegako eri baŋŋambanga yagala Katonda yagala Katonda nembuuza nze ono naamwagala ntya gwe siraba bassebo ne banyabo osobola okwagala Katonda buli lw'onooyagala Katonda kale kaŋŋambe ne bw'oba tomanyi kumwagala musabe akuyigiriza omwagala nasabanga ne ŋŋamba omwoyo omutukuvu njigiriza okwagala njigiriza bwe baagala Katonda kati nno engeri gye baagalamu Katonda bijjanga ebitategeerekeka Katonda bwe yali anjigiriza okumwagala teyanjigiririza mu birungi ng'oli ku pulaani ya Katonda ebimu bigenda kujjanga ebibi naye nga bikutuukiriza mu lugendo lwa Katonda nabuuzanga nga Katonda bamwagala batya gwe batalaba bassebo Katonda osobola omwagala nga tomulaba naye ate bw'onootandika omwagala ogenda tandika omulaba agenda kufuuka mukwano gwo mutuule nga katebe munyumye mwogere museke tokitegedde nze bw'onsanga nga nsaba oyinza okulowooza oba njogera n'ani njogera ne taata
njogera ne tuseka, njogera ne tusanyuka, agambye njagala aba banjagala. Bwe bananyikira okunonya bagenda kundaba, bassebo ne banyabo Katonda bw'ono omwagala kigenda kuwaliriza okumunoonya, ate bw'ono omunoonya ogenda kumulaba. Bw'olaba Katonda ajja n'obubono n'ebyamagero, bw'olaba Katonda ajja n'ekyukakyuka. Katonda n'aleeta embeera anjigiriza kumwagala. Abantu bonna ne bandeka, abantu tebaakoma kundeka, ne sente ne zindeka. Sente ozaagala naye nga zasazeewo okuleka zigenda. Sente mami Esa yayogeranga, sente ozinoonya n'ozikunganya ne zidduka, n'ozinoonya n'oyagala zijje ne zidduka. Mu kifo ky'okwagala sente, yagala Katonda nannyini sente agenda kugaggawaza. Twagala sente, twagala abaami, twagala emirimu, naye mbabuuliranga kino ng'omuweereza wa Mukama, tukyuse ebintu twagale Katonda. Ebyo byonna ebyabadde bikuli ewalala bigenda kujja nga bidduka bikwegatteko. Njagala abo abanjagala. Bwe bananyiikira okunonya balindaba, enkomerero yaabwe agambye obugagga n'ekitiibwa ngenda kubibawa. Bwe nayiga okwagala Katonda n'ebyali byanziruka n'abireeta nga bijja birwana. Ezo zizo njogera ku za Mukama. Katonda n'ayawula bonna be nali njitanga ab'emikwano. Nalina omukyala nga mukwano gwange, tunywa naye, tudigida naye, tusanyuka naye, nga wa mukwano nnyo. Naye ebiro byatuuka, mu biro nga buli kimu kiganye, mu biro byonna nga buli kimu kigenze, enjala n'ennuma n'eŋŋenda eyali ew'omukwano ng'afumbye emmere, kubanga namanya nga buli sande yafumbanga box, n'afumbanga omuceere, n'afumbanga ettooke. Esente nga zimaze okunziruka, nga n'ezigula ettooke sizirina, nga n'ezigula ennyama sizirina, neŋŋamba kaŋŋende ku w'omukwano gwe twadigidanga naye, gwe twanywanga naye omwenge, n'agaana okujjula emmere emirundi egiwera. Naye ono Katonda n'addukiranga ewuwe, n'ajjula emmere n'ampa, n'ajjula ennyama n'ampa, n'ajjula enkoko n'ampa. Nsumulula amafuta ag'okwagala Katonda. Nsumulula amafuta ag'okwagala Katonda. Bwe nayiga okwagala Katonda yafuuka mukwano gwange. Tunaayagala Katonda, tugenda okumunoonya nga teri agambye munoonye. Bwe tunaayagala Katonda, agenda kutugattako obugagga. Esente zadduka, engoye ne emikwano ne gi natuuka ekiseera nga ne bwekwate anankubirako. Bwavu bukuluma, enjala ekuluma, toyina kyakulya, nga nakkubira essimu tomulina, nga n'ezikuba essimu tolina. N'enjiga okwagala Katonda, Katonda nangattako abankubira amasimu, Katonda nangattako bye nali sirina. N'enjiga okunoonya Katonda, n'enjiga okusinza Katonda, n'enjiga okukoowoola Katonda. Muzikirize njogere kino, mu bulamu bwange namba wano aliye Katonda. Sente oba pampa, oba tompa tompa, engoye zaali zidduseeko Katonda n'atadduka. Emikwano gyali gidduseeko Katonda n'atadduka. Abantu baali bakugeyezaako Katonda tageya. Abantu baali bakudduseeko naye Katonda tadduka. Mukkirize nsumulule amafuta nga tumaliza ennaku zino ag'ekisa ekyagala Katonda. Bw'ono oyiga okwagala Katonda ogenda kumusinza nga teri agambye. Nze ngenda ne ntuula bwe nti ne njogera ne mukwano gwange. Ne njogera ne mukwano gwange, ne bwe ziba entalo nnyingi manyaali n'ebirowoozo birungi eri obulamu bwange. Ne bwe mba sirina kyakulya manyaali n'ebirowoozo birungi eri obulamu bwange. Bassebo ne banyabo Katonda
katonda situlugunyo katonda fa kuteseza bulungi ekiseera kituuse omwagale nga takuwadde sente omwagale nga takuwadde motoka omwagale nga takuwadde mwami omwagale nga takuwadde mafuta bwona omwagala bino byonna bigenda kwegatako bayibuli egambye obugagga njagala baba njagala katonda yayogera n'abanyiikira okunnoonya balindaba bwe bamala okundaba nzija na bugagga y'enkomerero ya mukama birowoozo birungi bya mirembe ebyali bimalako emirembe ezaali ssente bwe nayiga okwagala katonda ne ssente n'azireeta ne ssente n'azireeta ebyali byammalako emirembe kwali kulya bubi bwe nayiga okwagala katonda sisobola kulinnya ku kituuti nenvaayo ne ndi amaluma ziizino zijja na kati akava kawezedda bano baaliriddawa mu bino bwe nali sinaba kuyiga kwagala katonda okumpa ku ssente ebiseera bituuse oyagale katonda nanyini ssente ebiseera bituuse onoonye katonda nanyini ssente ebiseera bituuse oyagale oyo bw'anaalaba ng'omwagadde ebigagga obugagga n'ekitiibwa tonaba kukitegeera tonaba kukitegeera obugagga n'ekitiibwa tonaba nga ndikakazi katinitini bwe nti oba simanyi kyondabamu ne katonda bw'akwagala akuteekako ekitiibwa katonda bw'akwagala akuteekako ekitiibwa nali ngezeeko n'entuuka bwe nti naye nga siina kitiibwa era weekwanyula n'ogunyama gwo naye nga teri akufukaamirira teri ayagala kwagala naye katonda bw'ona omwagala ne bw'ona oba oli kakazi kati ni bwe kati agenda kuteekako ekitiibwa kati bwentuuka bagamba maama munnaaye maama nina n'abaafukaamirira ne bagamba tokikola naye nga tasobola kuyogera naawe ng'ayimiridde ebitiibwa tobyekubira kampeyini waliwo gw'ogenda okwagala okuteekako ekitiibwa nyamba okubira yesu engalo he bw'ona oyagala katonda ogenda munyumirwa bw'ona oyagala katonda ne bw'ona otuuka mu ntalo ogenda kuseka kubanga okimanyi ayina ebirowoozo birungi eri obulamu bwo simanyi wazze na mbeera ki naye nzikiriza kugambe ey'embeera gy'olimu omuloteekateekawo akulowooleza bulungi bw'ona ogiyitamu ogenda kulaba katonda bw'ona ogiyitamu ogenda kulaba katonda musumba Richard abadde abulira ti yalina embeera embi tinagenda ku mukolo agenda alye ku mmere n'agenda n'asaba ekkanzu n'ajambala kubanga ku mukolo ogwo baali bambadde makanzu bwe baatuuka bwe bati nga batudde anti twogera ku bugagga n'ekitiibwa bonna bagenda beeyanjula gwani ti nze gundi gwani nze gundi nanyini mukolo bwe yatuuka ku musumba Richard neyeyanjula nze Richard ye n'amugamba ono ye Richard omubbi Richard omubbi tebaamukkiriza kuliira mu bantu mubajja ne banne bonna bana oli bwe yayanja ono ye gundi omubbi ono ye gundi omubbi ababbi abambadde amakanzu n'abagamba timwazze kulya twazze kulya n'abafulumya n'agenda n'abawa olusaniya lw'emmere basajja bakulu bana nga tebalina kitiibwa balina amannya malala n'abateeka ku lusaniya lw'emmere naye olw'okuba enjala yali ebaluma tebaagaana girya ne bagirya najja n'abagamba mumaze okulya kati mugende kati mukole ki mugende naye kiki kyenzijayo oyo yabagobesa akati teyamanya pulaani ya katonda eyali ku basajja abo ye yabalaba nga babbi naye katonda ng'alaba musumba ow'amaanyi ye yalaba nga babbi naye katonda ng'alaba enkomero ya Richard agenda kubeera omusumba ow'amaanyi agenda okutambula mu
bintu nebyakola gwe abantu baleke bakulabe nga bwe bakulaba naye pulani ya Katonda alina birowoozo birungi okuwa enkomerero yo ennungi Richard yali omubbi nga talina kyakulya enkomerero ye kati ye musumba w'amaanyi ate muzikirize ekyogere kino mumulindeko enkya pulani ya Katonda nungi kati ayagala agituukirize eri obulamu bwo naye ayagala omwagale bw'ona omwagala eyo pulaani ya Katonda gy'alina eri obulamu bwo egenda kutuukirira bw'ona oyiga okwagala Katonda Katonda akunyambira omuyige buyise omwagale ekyokubiri ekituyamba okunywezebwa mu pulaani ya Katonda ngambye bw'ona omwagala agenda kugattako obugagga bw'ona omwagala agenda kugattako ekitiibwa bw'ona omwagala agenda kunywereza mu butukuvu n'obutuukirivu eyo ye ngero etubadde namba bbiri gye ngenda okwogerako etuyamba okutunywereza mu pulaani ya Katonda njogera ku pulaani ya Katonda eri ennungi agamba okubawa enkomerero yammwe ennungi natandika ndi bubi naye enkomerero yange egenda kuba nnungi watandika oli bubi naye enkomerero yo egenda kuba nnungi ebintu byandibanga byekyazekyaze naye pulaana wo akupulaningira enkomerero kuba nnungi bandibanga landiroodi akugoba naye akupulaningira akupulaningira kalina kati ekituyamba okuyingira mu pulaani ya Katonda nagambye namba wanu okumwagala bw'ona omwagala ogenda mmunoonya bw'ona omunoonya ogenda kumulaba bw'ona omulaba ogenda kumusinza basebo ne banyobo nalaba Katonda nalaba Katonda we mbyogerako bwe nti mpulira nsanyuka waliwo ebiro bye nali siraba Katonda naye kati nalaba Katonda bwe boogera ku kusinza kyensinza nkimanyi bwe boogera ku kisinza kyensinza mmanyi bwe kifaanana nkimanyi kigaggawaza nkimanyi kijja abaavu ku lubongo kimanyi tekireka babaakyo kimanyi kisaasira kimanyi kirwana entalo kiziwangula kimanyi kiyimusa abanyomebwa abaali basamira ne kibafuula abasumba yongeza epulaani tuje ekigenda otunywerezaamu bakiyita kuweereza Katonda senga Richard teyayingira mu kuweereza Katonda ye Richard nekoyawu naye waaki senga nze saayingira mu kuweereza Katonda kino kyendi tewali kirabye bwezibaza atata zikube pulaani eno yajogera nga tonaba kuzaalibwa naye ekigendo gituukiriza ennungi ey'oluvannyuma yingira mu kuweereza Katonda sengaze saayingira mu kuweereza Katonda pulaani ya Katonda teyalirabise ku bulamu bwange Bayibuli egamba etya naye Isirayiri ogamba ki ekyamateeka 10:12 agamba atya tuli mu kyamateeka olwokubiri essula essula 10:12 ne kaakano Isirayiri Mukama Katonda wakwagazaaki ne kaakano Babula Mukama Katonda wakwagazaaki wabula okutyanga Mukama Katonda wo wabula okutyanga Mukama Katonda wo okutambulira amakubo ge gonna okutambulira amakubo ge gonna n'okumwagala n'okumwagala n'okumuweereza Mukama Katonda wo n'okuweereza Mukama Katonda wo n'omutima gwo gonna n'omutima gwo gonna n'emmeeme yo yonna n'emmeeme yo yonna ekyokubiri lwaki tumuweereza ekyo okuva kumi kuva genda mu kuva 2:23-25 Mukama Katonda wakwagazaaki bwe yali akuteeka mu lubuto lwa maama wo yakuteeka mu lwaki agambye ayagala kumwagala ayagala kumuweereza n'omutima gwo gwonna bw'ona omuweereza
agenda kuyingira agenda kuteeka kutajetinga mu pulaani ye etuukirye ku bulamu bwe. Pulaani ya Katonda ya birowoozo birungi. Pulaani ya Katonda takulowooleza bubi. Pulaani ya Katonda yakuwa mirembe. Bw'onoweereza Katonda agenda kuwa emirembe. Wangi? Bw'onoweereza Katonda agenda kukomekereza bulungi. Genda wano mukyamu kuva 23 kijye bulungi. Kuva tuli mu kitabo kya Musa kuva 23 olunyo lwa 25. Era munaweerezanga Mukama Katonda wammwe. Era munaweerezanga Mukama Katonda wammwe. Naye alijibwa omukisa emmere yo n'amazigo. Pulaani ye egenda kutuukirira ku bulamu bwo. Akuwa omukisa emmere yo n'amazigo. Aha. Nange ndijjawo endwadde wakati wammwe. Bw'oweereza Katonda, pulaani ye togenda kulwala, agenda kujjawo endwadde masekkati go. Amen. Kale zikube nga za taata. Pulaani ya Mukama nti emmere yo agenda giwa omukisa. Pulaani ya Mukama agenda kuwa omukisa amazigo. Pulaani ya Mukama nti abamuweereza tebalwala. Aha. Olwabiri mu omukaaga. Aha. Tewali bakiriva mu lubuto newankubadde ekigumba mu nsi yo. Pulaani ya Mukama agambye tewali bakiva mu lubuto wadde ekigumba mu nsi yo. Eyo nno y'enkomerero yaffe abaweereza ba Mukama. Bw'agamba wali mu Isaaya 5:4 yimba gwe omugumba atazaalanga. Ate wanagamba era munampeerezanga tewagenda kubaawo kivaamu lubuto. Tibw'otandika bizinensi tegenda kugaana. Oyinza okulowooza luno olubuto lwokka. Kale ne bw'onooba olulina togenda kuva mbuto, ne mukyala wo tagenda kuvaamu lubuto, n'abaana bo tebagenda kuvaamu lubuto. Obwo busika bw'abaani? Bw'abaana ba Mukama. Bw'abaweereza ba Mukama. N'agamba tewali bakivaamu lubuto wadde ekigumba. Omwaka guno Mukama yagamba agenda kuzaaza abagumba. Amen. Ezo zizo si zange. Amen. Kati ezo zeza Mukama. Kati bwe tunaddayo kukuweereza Katonda, pulaani ye egenda kuyingira ku bulamu bwo. Waliwo muganda wange yajja Mukama yamugamba genda obuulire enjiri. Namugamba Mukama nalisose nempumulamu. Nagamba oba omaze ebibyo genda ku mulimu gwange. Basibo ne banyabo okuweereza Katonda kusasula. Oyinza obutayimirira ku kituuti wano nga bwenyimirira. Ne mu ngeri yonna gy'onoweerezaamu Katonda ogenda kukomerera bulungi. Olunaku lwe yagonda naweereza Mukama ebyali byesibye ng'alina empapula ze yali yateekayo ziriko sente nyingi. Ne bamugamba owaaye empapula zo jangu byayiseemu. Ye pulaani ya Katonda gwe yimirira mu pozisoni ya kuweereza yakola ebibyo. Bwe yaddamu n'aweereza emmotoka ye empya n'emutuukako. Obugagga n'ekitiibwa bigenda kubeera ku bulamu bwo bw'onoweereza Katonda. Pulaani ya Katonda eri obulamu bwo ng'eneetuukirira, lowooza ku kuweereza Katonda n'omutima gwo. Fe twali balujuuju. Ekyo tulekerawo kibagamba. Era temwali tutegedde kubanga n'empisa twali tetuyina. Pulaani ya Katonda ayagala kubeera na muntu alina mpisa. Naye ffe twali babi nnyo. Tomala gangamba nkubuuze. Ministry bwe yali etandika abo bansekereranga babula agudde eddalu. Naye pulaani ya Katonda bakulabanga agudde ettalu, naye nga yalina gy'agenda okukyusiza akufuula omuntu omulala. Eyali gwe balowooza agudde eddalu kati ali mu kusumulula abajanga balalu, abajanga basibe. Pulaani ya Katonda etuukirire. Bwe natandika okuweereza ab'ekika kyonna baŋŋamba ngudde eddalu. Naye akaseera mukalindeko katono abaali balowooza nti ogudde eddalu gwe yingira mu pulaani ya Katonda bagenda kujja nga gw'ekyokuddamu kyabwe.
munaweerezanga Mukama Katonda mwe, tewagenda kuvaamu lubuto. Ngenda bawangaza nnyo kwekiri okwo. Bw'onoweereza Katonda, n'endwadde zigenda kuva mu musaayi gwo, n'endwadde zigenda kuva mu magumba go. Abaana bange baali balwala. Nze bwe nali sinaba kuweereza Katonda, bwe nali nga nkyali mu nsi nga ssente weeziwadde, nali sinaba kuweereza Katonda. Bwe natandika okuweereza Katonda, ebyali ebya sitaani ne bigenda, Katonda n'atandika ebibye. Nali sinaba kuweereza Katonda, abaana baalwalanga, obwana nga butini bwe buti bwakenena bwonna, nga bwonna tebulabikako. Bwe natandika okuweereza Katonda, nina mutabani naweereza Katonda nga ministry eno yakatandika tuli mu nju, nga tetuyina ssente, nga n'amata sirina, nenyonsa omwana asobole okubeera omulamu. Naye we nali nga nina ssente, abaana nabalabiriranga ne ssente, naye nga bwakapa bwe buti. Bwe baayingira mu pulaani ya Katonda, agaana ne gatandika okugejja nga tewali ssente, naye agaana nga ganene, agaana nga Kirisa, agana nga tegalwala. Gwe weereza Katonda, biru z'eddwaliro ogenda kuziggalawo. Gwe weereza Katonda, endwadde ogenda ziggalawo. Gwe weereza Katonda, entamu yo tegenda kubulamu kyakulya. Ama jangu, jangu gwali ku pulaani ya Katonda. Munyambe musekere ku Mukama kubanga bino binyumira. Oliraba. Oh no. Munaweerezanga Mukama Katonda. N'abaana bamwe tebagenda kulwala. Ono tosola mugamba ava mu America. Ono tafana na Abamerika ono. Sista wange yaleeta abaana okuva e London. Na mama n'abagamba bano balinga abatava London, naye ono alinga yava e London. Munaweerezanga Mukama Katonda, n'abaana bamwe bagenda kuba n'amagezi, n'abaana bamwe bagenda kuba balamu, n'abaana bamwe bagenda kulabisa ekitiibwa kya Mukama. Ekiseera kituuse, somera amafuta ag'okuweereza Katonda, ogenda kutuusibwa mu pulaani ya Katonda. Munaweerezanga Mukama Katonda. Eyazze ng'oli mulwadde wadde ng'oli muweereza wa Mukama, endwadde ziva mu musaayi gwo. Zikiriza enjagere nga nabbi wa Mukama. Eyazze ng'obadde oweereza Mukama naye ng'olina endwadde, endwadde ziva mu musaayi gwo. Nanyini kyakitegeera, obadde oweereza Mukama naye ng'omutima gwo gwenyikidde, naye olwaleero njogera nga nabbi wa Mukama mu kifo kino. Katonda ayawula endwadde mu magumba go, Katonda ayawula endwadde mu baana bo, Katonda ayawula endwadde mu musaayi gwo, Katonda ayawula endwadde mu nabaana yo, Katonda ayawula endwadde eri abaweereza ba Mukama, era asumuludde amafuta g'obugagga eri abaweereza ba Mukama. Katonda asumuludde amafuta g'obugagga, era munaweerezanga Mukama, abadde akola ssente nga ziva zitabusi mu ngalo, Katonda agenda kunywereza ssente mu ngalo. Abadde atandika emirimu nga gifa, kye bayita ekigumba, kye bayita okuvaamu olubuto, otandika bizinensi n'egaana, bw'otandika n'egaana, bw'ogezaako ekintu ne kigaana, sisobola okwogera naawe. Katonda alina ky'agenda okunyweza eri obulamu bwo. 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 Katonda alina pulaani ya Katonda, ogitegeera otya? Ebimu ayogera naawe, ebimu ayogera naawe mu birooto, ebimu ayogera naawe mu kigambo. Bassebo ne banyabo, waliwo ekirooto Katonda kyeyogera naawe. Nze nali nakalokoka, naloota nga ndi mu bantu bangi, nalabanga nga bwe tusaba bwe tuzibirira, nabanga mbulira katuuti nga ngamba musumba Buyungo, bwe nzibirira bwe nti ndabanga nyimiridde, nga ndaba mbulira mu bantu mbuwaka katuuti, nga nakalokoka. Kwali kwolesebwa, byali birooto, kati ndi mu birooto bya Katonda, mbulira mu bantu ba Katonda. Ndi mu birooto bya Katonda, mbulira mu bantu ba Katonda. Ndi mu birooto bya Katonda, mbulira mu bantu ba Katonda. Nawe waliwo ebirooto, waliwo ekigambo Katonda kyoyogera naawe. Abamu
nzikiriza fuka mafuta kuchiroto cho edobo ziri ngamba olunaku Katonda ya ngamba ogenda kubera mamu wabana abanje nali sifananika era nali sirowoza nti ndibera mamu wabana abanje na yebiro byatuka Katonda nafuka mafuta kuchiroto ekiroto nechitukirira ebintu biji nyo Katonda byayogedde nage byenda byenga bitukirira yangamba nja kugagawaza yangamba nja kufula omuntu omulala yangamba ogenda kufula abantu ba bilioniya yangamba yangamba boyimiriranga mu kibiina abantu bange mbafula abagaga muzikirize fuka mafuta kuchiroto cho muzikirize jogereri ekiroto cho muzikirize jogereri ekiroto cho muzikirize jogereri obunnabbi bwo muzikirize akaungezi kalero nabadde siri mu programu za kuweereza naye Katonda nayogerere papa muzikirize waliwo Katonda kyagenda okola muzikirize waliwo Katonda kyagenda okukola eri obulamu bwo ebirooto bya Katonda gamba ayi Yesu ebirooto byange bituukirira sikulya sikulya kyalina eri obulamu bwange etuukirira gamba ayi Yesu ebirooto byange bituukirira ebirooto byange bituukirira yogera ne Mukama yogera ne Mukama yogera ne Mukama ekyo kyoyogera ne Mukama waliwo yagamba amakago gagenda tereera ekyo kituukirira leero ekyo kyenfukako amafuta ekyo kyoyogera ne Mukama ekyo kyenfukako amafuta awera baba siteraraba ramasoto kore baba yamasite kerelelele riko shika tereraraba plani ya Katonda eri abaana bange eri obuweereza bwange eri amagenda gange raraba siterewo Katonda asumuludde amafuta mu kifo kino Katonda asumuludde ekisa mu kifo kino Katonda asumuludde omunagiro mu kifo kino atuukiriza pulaani waliwo beyazze okutuukiriza pulaani zaabwe waliwo etuukiriza ekyo kibadde kigenda pulaani ya Katonda tekigenda kulaba mukisa ekyo kirimira mu pulaani ya Katonda tekigenda kulaba mukisa Katonda atuukiriza pulaani ya Katonda risheterelelele Katonda wange Katonda wange Katonda wange Katonda ng'omulungi Katonda ng'omulungi yimira amafuta ge wampa mu kisa kye wampa okwawula abaweereza yimira amafuta ge wampa mu kisa kye wateekako okugagawaza abaafu yimira amafuta ge wampa mu kisa kye wateekako okuzaaza abagomba ekirooto kyo Katonda akikutteko ekirooto kyo Katonda akituukiriza obunnabbi bwo Katonda abutuukiriza wano waliwo abantu pulaani ya Katonda gy'alina eri obulamu bwo yakutandikira mulimu mu mawanga ag'ebweru abewammwe tebatambulangako mawanga ono gwe ndaba naye mpulira eddoboozi ligamba lekerawo okwenyooma wandibanga tewasoma akulowoleza alina ssente akulowoleza agenda kutuukiriza akulowoleza agenda kutuukiriza basebo ne banyabo waliwo pulaani ya Katonda agifuseeko amafuta mu kifo kino ajanguyirizaako kituukiriza bannabbi ba Mukama bayibuka mu kifo kino abasumba b'amaanyi bayibuka mu kifo kino abaweereza ba Mukama bayimirira mu kifo kino bagenda tambula amawanga amawanga gabalindiridde ebibuga bibalindiridde abazungu babalindiridde banga waliwo pulaani ya Katonda egenda kutuukirira singo pulaani ya Katonda agenda kuwa omwami gwe munaweereza naye pulaani ya Katonda atuukiriza birooto byo pulaani ya Katonda wanika emikono gyo waliwo ekirooto kyempulira ekizaalibwa waliwo ekirooto Katonda ng'ekisa kisindika omwana waliwo ekirooto Katonda kyafukako amafuta ekizaalibwa olwaleero ekirooto kyange bwe kyazaalibwa saakitegeera weewaawo waliwo ebisa naawe gwenjogerako waliwo embeera eyo gy'olimu
embeera erabikanga embi, embeera erabikanga ekabya, naye mpulira eddoboozi ligamba ebyo bisa ebisindika ekirooto, ebyo bisa ebisindika ekyo ky'ogenda okubeera, ebyo bisa. Nabeera mu mbeera y'obwavu byali bisa, ebyali bisindika ekirooto eky'okugaggawaza abantu ba Mukama byali bisa, ebyali bisindika ekirooto obujulizi ku bantu ba Mukama. Munsikirize njogere n'omuntu ono, kendeza kunanga. Waliwo omuntu gwe mpulira, oli mu mbeera eringa ekaabya, oli mu mbeera eringa emenya obulamu bwo, naye mpulira eddoboozi liŋŋamba ebyo babiyita bisa. Tozikuba ebyo babiyita bisa. Katonda afuka amafuta ag'ekisa ekisembayo, ekisindika ekyo ky'olina okubeera, ekiwangula ababadde bataayiza ebirooto byo, ekiwangula emisambwa gy'ewammwe, ekiwangula obwavu bw'ewammwe, ekiwangula amakomera g'ewammwe, ekiwangula eky'ewammwe ekyo ky'obutafumbirwa, ekiwangula ebyoto by'abanabbi b'obulimba. Ogenda kuzaala ekirooto, pulaani ya Katonda egenda kutuukirira ku bulamu bwo. Nangirira abagagga mu kifo kino, nangirira ababiliyoniya mu kifo kino. Mukama waŋŋamba abantu bange mugende mbafuula abagagga, nze siri mwavu, banga aliwo omunagiro Katonda gwe yateeka ku bulamu bwange. Nangirira $10,000,000,000 bano bagenda zifunako, bagenda kukwata sente za dola, bagenda kukwata sente za Uganda, oba ekonomi ereeta oba ensi ereeta. Ffe tutambula ng'abansi, ffe tutambula ng'abeggulu. Katonda wange omulungi, bafukeeko amafuta agagenda obbayisa nga bawanguzi wakati mu kikoomi ky'omuliro. Ogenda kuyitawo, ogenda kugaggawalira mu kikoomi ky'omuliro. Kansembyeyo kino kyenjogerako kiri bwe kiti, tunu eno ebiro bye twayingira mu lockdown, abasinga twayingira tetulina kyakulya. Naye munzikirize, nze mu lockdown nafuna omukisa. Waliwo sente ze nali sikwatangako, kiwulire kino, waliwo sente ze nali sikwatangako, naye mu lockdown nga tetuweereza, mu lockdown nga tetukola, Katonda yasumulula omukisa ne nkwata ne ku sente ze sikwatangako. Kati njogera nammwe gye muli, Katonda temumugeregeranya na mbeera ya Uganda, Katonda temumugeregeranya na nsi bw'etambula, Katonda waffe temumugeregeranya. Kye mubadde mumugeregeranya kakimanyi. Yimuka ku bigere ebyo, kankusabire. Mukama ngambye ogenda kukola, togenda kukola ng'ensi bw'ekola, togenda kutambuza bintu ng'ensi bw'ebitambuza. Abaana ba Isirayiri baali bafuuse ye Misiri ne basanga ennyanja emyufu, awo waaliwo Katonda. Falaawo bwe yali agoba, waaliwo Katonda. Misaki n'Abedenego mu kikoomi ky'omuliro, awo we waali Katonda. Yusufu bwe baamusuula mu bunnya ne bamusiba mu makomera, awo we waali Katonda. Muzikirize nyajule Katonda mu mbeera yo, awo wabadde toyaba Katonda, awo we waali Katonda. Katonda avuddeyo leero, agenda kukolera, agenda kusumulula, agenda kukozesa, agenda kuyisaawo, agenda kuwa omukisa, agenda kugaggawaza. Togenda kufa n'abaana bo tebagenda kufa, awo woolabanga batali Katonda. Muzikirize nyajule, awo we waali Katonda. Kati nsaba omukubira engalo ez'amaanyi n'akalulula ak'amaanyi. Mu maka go waliwo Katonda, mu mirimu gyo waliwo Katonda, muweereza waliwo Katonda. Basebo ne banyabo amaamidde ekifo kino Katonda, amaamidde ekifo kino Katonda, amaamidde ekifo kino Katonda, amaamidde ekifo kino Katonda, amaamidde, amaamidde ekifo kino. Afuka amafuta ku buli ssaki n'omu, afuka amafuta ag'okwawulibwa, okusaasirwa, okumenya ebigo, okufuuka omuntu omulala, okugaggawala, okugenda ku leve endala. Wano waliwo Katonda.
chikubera ko muri nyeri ya Yesu muri nyaha